urwariro urunaku rwa kusatu enaku musanvu umwezi gwo kusanvu 2021 nebaza nyo abarunza batandemo ogwesigwa ebantunda kufu kyengenda okukora ne director we Kampala madamu Dorothy Kisaka okumuyambako mu mirimu gyakora mu Kampala so olw'obwesigwa lwe bantaddemu nsazeewo okuweereza eggwanga lyaffe ng'Omunnayuganda naye ng'ekisookerwako ngenda kusookera ku Multiplex. Multiplex erimu ebizibu bingi okusinziira ku ngeri gy'ekoramu emirimu gyayo n'abakozi baayo naye okusinga ekikulu ebikulu kya byonna nja kwagala bagoberera amateeka gano waliwo amateeka ge tugenda okukyusa amateeka atano erisooka tokirizibwa kusiba omusajja nga murema kusiba omurema motoka nga ya murema tokusiba kumusikuba kurampa eryokubiri tokirizibwa kusiba mukazi wa rubuto eryokusatu tokirizibwa kusiba motoka nga erimu omurwadde eryokuna nani payment zibayite motoka zibabanja mujya kuteka kwenkora empya nga muyita gye bayita ewarning receipt sirwa kuba omuntu nti omubanja omusibire w'ekyuma kusaawa eyo nga talinawo siiti nja kusaba director wa Matrix MD Mr. Bosa agambe HR we bakore warning receipt omuntu asobola kuba mu receipt emubanja warning then olw'okubiri bamusibe eteke ry'okutana erisemba yo waliwo ba staff basatu abajya kuyimirira umurimo guno urwenguzi ne wagadde okore ekintu kino ng'Omunnayuganda nganena ari constitution y'egwanga mu ngaro digira abasinga abamu mumanyi abarate mumanyi naye nga kino kyekora ndi serious okuweereza kubanga ngeza okukizuura ng'abamu obuweereza bwe basaba tebabutuukiriza minu egisinga abantu abo bamara baronda ne bagenda ne babula naye nze saziwo okuweereza eggwanga lino amanya gange nze tumwine abamu mumanyi nga payonia so saba Katonda ngaye mubezi wange kino nja kubasavinga ena kugenda mu maaso mwe bare nyumwe bare dara obururufu nyo obururu 10 eno ye bina A ne bina D then ebina D nanja kubyongera kencha mwe bare nyumwe bare dara.